amatenda marunji agogerwa ko mu butufu ga Allah subhanahu wa ta'ala ali waguru tumutendereza Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba okutusonyiwa obubi bw'emyoyo gyaffe n'obubi bw'ebikolwa byaffe nkakasa mutima gwange nenja tuzana olulimi lwange nti twali kisinzibwa mu butufu okujja ko Allah subhanahu wa ta'ala omuyeka tagatibwako kintu kyala kyonna na kimu era nkakasa mutima gwange nenja tuzana olulimi lwange nti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam muddu wa Allah era mubaka we waliwo kigambo kinkutteko nnyo nakisoma mu kitabo ekiyitibwa مكارم الأخلاق للخلائق بيجي كمية تانو مستو شافا يوشنو بغامو بيا عائشة مشالا والنبي ماما وبكرزا رضي الله عنها أن امرأة قالت له مشالا بعد بغينا مو أمرا بعد مقروب مقرفا مشالا نامو غاما إن كريا أخذ بساقي ولو مسجى يتبوى كريا أنكبية كنتمبو يانجي أكوت كنتمبو يانجي وبأنكبية كابينة فقالت أم المؤمنين أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها جافا أي ميديزا بان بشارب النبي علينا بو nagamba nti ya nisa al-mu'mini abange mwe bachala baba kiliza idha adhinabat ihda kuna dhamba omumu mwe wabiranga akoze nsobi oba aserete oba akoze zambi liona faltastatir wa tastaghfirullah walitatub ilay esho abirenga akisirikira yestagafuruze akole tauba era tagezaako kukyogera ku kigamba bantu bonna eyo message enkuru eri buli mukyala yenna neri abasajja bonna obanga waliwo ekintu kye wakola nga Allah yakubikirira nga tewali bakulabye tewe mulisa tewe jajamya tewe bikula Allah bakubikiridde bobanga kikunyize beranga westagafuruza era okole tauba odde eri Allah subhanahu wa ta'ala waliwo mukyala omu yali afunye diguri kumukoro naliko nagamba nti diguri eno jenfunye ya tata olwensonga eno wammanga nali ndi musini ya thiri nenfuna olubuto tata nangamba nti omwana ojja muzaala nenze kyensinga okwagala diguri era omwana oyo ne muzaala kikoze bulungi nga neyanfunyisa olubuto ne ku diguli kupate ya diguli yange waali yoyo Peter atuddaawo era n'omwana waffe yoli eyasooka badde nsaba Peter owire ku bantu oba okubatwalire ku sala ne Peter naye eyafunyisa omwana wa bindi ng'ali mu siniya 3 naye n'asituka n'agamba bannange mbalamusizza nenesiwala nengambo omuntu omugezi omuyivu bikibya yogera ina diguri nagamba sako mao netuka mu sinia 5 era nenziramu nefuna olubuto dadi nangamba nti ojja kuzaala neze kyensinga okwagala diguri era yanzaramu omwana owokubiri naye waali wali n'omwana waffe naye wuuyo paka lwe nasoma nengende Makerere nefuna diguri kati diguri yeno njiwadde taata lwaki weswaza ate ne tata nina akomawo nasituka nayogera nagamba nti saamukkiriza kufumbirwa wadde kola kutya
ne kati engeri gyafunye diguli kati abagala okuwasa mujje ekitegeeza naye yakubako sitampu ku bwenzi omwana we bwe yakola dala mwaba babatikidde diguli bingi nnyo bye mwogera gye nvudde wa mwenga mpanvu temwogera bingi ugamba nti nebaza bakadde bange okunsomesa n'abasomesa abo okunsomesa era nafunye diguli mu mbeera bweti ne bweti mwebale kujja ku mukolo gange neyanziza neyanzege ebigambo byange bikomyawo ojja kusigala ng'oli wa kitiibwa naye nali sisoma ne bankuba emiggo ne bakola batya ne banneesibako oluvannyuma byonna bye mwogera mu bikendeeze omuntu teyeeyabya era omuntu teyeebikkula nabbi saasallama agamba kullu ummati mu'afa buli muntu yenna ow'ekibiina kya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bw'abeera ng'akoze ensobi oba ng'aseeredde oba ng'akoze ezzambi mungu ajja mmusonyiwa illa al mujahirina okujjako abantu abakola amazambi nga tewali abalabi okujjako Allah oluvannyuma obudde bwe bukya n'agamba nti nakoze bwenti ne bwenti ne bwenti mpaka ku zeedi oyo Allah tagenda kumusaasira wadde okumusonyiwa n'olwekyo kigambo kyange kibadde kitegeerekeka tetweswaza bw'oba oyina ekintu ekikoleddwako tuyogera bingi era nammwe ababa wasiza abaana b'abannammwe temudde awo nga mumaze okuwasa omukyala n'ogamba nti mukyala wange namusanze mukulu oba mukyala wange namusanze muto akati fo tubuulira tukole tutya wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.